Uganda Byogere. So kati okuva wano dawa. Okuva wano ngenda Busega, ngenda ku Ntebe Road ku kagali. Kagali sina buzibunzi na kagali. Osuubiramu. Enda itirayo nekireka. Okusinga sina kyensuubiramu ng'omuntu nti oba ogenda kumpa ssente. Nsuubira omwana wange okusisinkana embeera ennungi singa kino nkirwanyisa kati. Bwe sikirwanyisa kati, bwe mba nga nze nsobodde osulako mu nnyumba nga mpangisa, omwana wange kitegeeza agenda sula mu Kigoma. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Sanyu. Sikiraba nga ssanyu eri bannansi ate sikiraba mu future eri bannayuganda ffenna. Oboyagala toyagala newankubadde nga wazimba naye ng'opangisa gy'okolera togenda kinyumirwa. Kino kitwalira ku byonna oli mupangisa okozesa data ndabako ne pupu anti kati gye tugenda. Ebyo ebigambo ebimu tuzenga tubyogera nga abasaaga abo tunna mu kibuga muntu wagenda ofuka apangisa asasulawo wagenda kupupu era nawe asasulirawo okitegeera. So gye tugenda mu kubanga ne waka gye tusula bagenda tujjako omusolo mu kufuka. Amanya gwani? Amanya bampita Shafiq. Shafiq gwe concerned citizen avuddeyo sekinomu era obeddeyo otambula okuva Kawempe yonna ne kitundu ekivuga akagaali kompalampala nga aliwo akuyimiriza babitegeera babisoma ne babitegeera nga bannansi naye omanyi ensi yaffe yakwesuulirayo buli omu agamba gundi ajja kunnyamba gundi ajja kunnyamba naye gwe ovaayo mu paati yo n'ozannya paati yo manyi nti buli omu akisobola. Guno omusolo gwayisiddwa munnayuganda buli omu bw'ayimirira gy'ali eneringawe kapukol buli omu okuyimirira gy'ali okulwanyisa guno omusolo gwayisiddwa. Kati abasecurity bayiseeko kuba weddandabako road block nyingi nnyo ziri ku luguudo bakugamba ki ku nsonga ya security bwe njogerako baganda baffe abo nabo bapangisa nabo gye basula basasula lenti. So bwe nkwata ekintu kino serwanako nzekka nwanirira n'oyo muganda wange akola mu security akola mu magye omusirikale kubanga naye asasula ate naye alina ka business ke yakola ebbali bwaba tasasula gy'asula naka akasasulira lenti. Kati onkedde ku makya bulungi nnyo noweegulira ekipande kyo nkedde ku makya naye nga kyobaddeko oba kikedde bukezi ku makya nekikutikka nedda kino nkibeerako kankugambye bino ebintu ebimu ebiyisibwa nze situula kubanga mmanyi omulimu gwange nga munnansi. Senga omusolo guleetebwa nyinza okuba sikozesa smartphone gula data naye kasitoma angulako oba ajja nansinkana gye nkolera akozesa data okitegeera. Kati nina oyimirira at least ku lw'omwana wange agenda okukozesa data gye bujja. Okisijeni bw'otunulira essaawa zino mu malwaliro atalina ssente takola ki? Tajjanjabwa okitegeera. Okisijeni kwegamba ekintu twakifudde kya byanfuna mbeera ya ndwadde naye gavumenti tesobodde kuvaayo yadde okuyimirira ne bannansi okulagira nti okisijeni taddamu tundibwa oba abantu bajjanjabwe ku bbiru ya gavumenti kubanga kino ekirwadde tekyali disaster kyabaddewo omwaka oguwedde kyakomyewo oluutu eno balina okubanga beetegeka tebalina kye batugamba balina okubanga beetegeka. So kati okuva wano ddawa. Okuva wano ngenda Busega, ngenda ku Ntebe Road ku kagali. Kagali sina buzibunzi na kagali. Osuubiramu? Enda itirayo nekireka. Okusinga sina kyensuubiramu ng'omuntu nti oba ogenda kumpa ssente. Nsuubira omwana wange okusisinkana embeera ennungi singa kino nkirwanyisa kati. Bwe sikirwanyisa kati, bwe mba nga nze nsobodde osulako mu nnyumba nga mpangisa, omwana wange kitegeeza agenda sula mu Kigoma. Singa sivaayo kulwanyisa kino kati, tewaliyo budde bulala. Kyenyinza okugamba nti abakadde baffe baatulyamu olukwe, ekyo kyenyinza okugamba. Baabireka byonna ne biyita. Nenze sigenda bireka. Nedda. Njagala kuta kubanga mbadde ngenda bwe nti nga ntambula nenfuna interest mu kubuuzaako n'okumanya ekigendererwa kyo ekituufu. Bwe balina kukkiriza ssebo kwogerako nange. Kubanga obadde oli akagaali ng'okakunya lutali luno amazzi g'owaafunye. Amazzi ngafuna. Nkozesa ssente zange.
kubanga newe nagano ziko zesa. Tezino chezigenda kunga samusinge kwa zisa zangi. So awe busega, awe chireka, awe chereodi bakuni. Baninde. Oli murugendo. Ndi murugendo. Yolekera. Yeah, that's it. Waganda gwani? Bamita Shafiq ziwa. Ziwa. Gwa vudeo kulwa ni amateka. Zeni vudeo kulwa OTT. Kulwa abi, kulwa omusolo gwaletedwa ku data. Nelenti. Zegwe manye nti teguli mateka. Kani. Kani sewa. Mwana makukule ndiri. Amina. Nia nza sewa. Kani sewa. Ani atapangi sa? Na hito kuwe kumigole ilo. Hito kuwe kumigole ilo. Na hito ufuna ya wala wakwe. Andi olo. Wala wawoge ndo tandi ikili zao. Okutinkula abantu nga bali mu lockdown. Bali mu bintu yawe ogenda batinkula. Abantu balina bintu bibalimu balimba. Ewali omusolo, Na wabu okola mulimu chinku gano. Kwa inacho ngamba nga gomusirikali wa polisi, Kusenteza kwa kugendo temu izachi. Na yaba ntume dambala kwa nga bakusoma asoma kwa sebo. Ababi soma. Na yega bakuvaa kwa vive. Ababi soma na yega nga umanyi wa nasiba. Sibe bantu wa sala wenye kia, paka sida. Sibe bantu wa maraga imigila, yunto imba vivaa kwa na ye. Bakimanyi Katonda, balinda Katonda. Ne Bible egamba nti ewatali kugolokoka tewaba buwangu. Era, ne osoma n'okusoma se Bible. Okiririza namune mu Bible. Anti byenkola bya bwa Katonda. Kino kya bwa Katonda kikkirizibwa. Ekyokuwakanya. Tekirina kuba na mu institution ya ggwanga. Wabula okkirizibwa obayo n'owakanya ekigenda mu maaso ng'omuntu. Leka tukutimbe tembo ogende. Tunawulira. Ogambye otambudde okuva wana waleero? Mpakawo empe. Ngenda wala, ne ngenda mpola mpola. Kati osuubira ku nnyoka zinagenda wera 11 ng'okimaze. Sawa 11 mba nziraka. Kati n'enkya otandikirawo. Era n'enkya mba nsimbulawo. Naye omusolo guno baguleeta ebiseera ebisinga kuyamba bannansi. Nedda, omusolo guyamba bannansi, sinagamba nti bajjewo omusolo gusolozebwa ku URS. Sinagamba nti bajjewo omusolo gusolozebwa ogwa KCC gwesoloza maduuka, URS gwesoloza maduuka. Naye njogera ku musolo gwaletedwa ogwa OTT. Gino emisolo tebatubuulira mugaso. Ogwa OTT gwavuddewo. Guno omusolo gwa data. Ogwa data ogwa 12%. Mungi okusinga n'ogwa OTT ogubaddewo. Anti baade bagambye nti mukendeeze ekengeri gye mukozesaamu data. Mukoleko ebigasa. Tukole ekitu savinge. Musavinge ka data ako. Bazitaddeko. Then ekintu kya saving. Egwanga lyo lisalawo kinene kukyotereka. Egwanga lyo lisalawo kinene kukyotereka. So, nedda, ndi mu kusoma saawa zino era nsomera waka. Ticha nsomesa omu. Sisoma kiraasi. Soma byange bya bakulu. Kunjigiriza kusoma kuwandiika bikigwa ebityo. Sisoma bya ki? Soma bya kiraasi. Nina certificate mbintu ebimu catering okusiba envi nesasoma bya mukirazi okuva edda nedda nebyo bitambula bitya kasente wadde okunafunako nebyo si bibi nnyo naye ate nze ku side yange newankubadde wange si bibi manyi waliyo gwe bitambulira obubi Sijja kugamba nti embeera nnungi ku side yange. Naye ndi omu ku bannansi abatayinza kugamba nti gavumenti empya 10,000. Sina kye njagaza. Tekisasula nawe nsula. Sina. Osegera. Naye mu kubanga sina kye njagaza. Ate siyinza kulema kuyitamu ku lw'Abaganda bange bali abaana be bagambye nti basasula musolo simanye mbu abaana b'omu ghetto tebasasula musolo nga bambala bagula emmere gye balya emmere evaako emisolo bw'oŋŋamba nti tebasasula musolo mba sikutegeera kati nina oyimirira ku lwabwe Kawempe mwennyini
era mwotandikidde era bamba mpita president wa munaye kale kwa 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 kale ba kanywe de babo kale bambi subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.